Arada wako isedwa yoli ya Kawongo Health Center 3, mugombola ya Galila ya mdistrict ya Kayonga, bemulugunya olobu funda bedwa ilo, ngaba sajia, abakazi, nabana, baja njavira muodi yemu. Nebana kawele ulumalo kuzala, baba teka muodi yemu, ngaba vude muleba. Government yetu yambe, yetu ongere ebizimbe, tufune erumu ya basajia, edwa yoli ya basajia. Tuwele nedwa lido eliaba chala. Omchala nga mazo kuzala. Aba upidwa wajude wali. Balimu bagenda mlabu wali. Awantu wetulina wafunda. Woku kolachi. Woku vaya yambati waite wa. Kizimbe chimwecho. Tuwalako sections nyingi za baluade. Aba zala. Aba musuja. Aba kauka na wubali yao. Bano bagala government ya bazimbile ebizimbe ebirala edwa lido ligaziwe kubange taka lichali wodene. Nganze chia pasu ni atenga ni mutuze mchitundu chino. Kubiliza government ya wenge tufunia wodi za abalwadde, abachala, abami, abana na abalwadde ababulijju. Mungeri yemu, obwakabaka bwa Buganda bugemye bannabuddu obulwadde bwa hepatitis B. Edward Kagwanda Galanga yakulembedde mu enteekateeka eno. Ategeezezza nti mu kino bagenderera okutuukiriza ekiruubirirwa kya gavumenti ekyokulaba ng'obulwadde bwa hepatitis B lufuuka oluvuma mu ggwanga we gunaatuukira omwaka gwa 2023. Ng'obwakabaka bwa Buganda kutukola kyonna ekisoboka okulaba nga tukwatizaako gavumenti, okulaba nga ekigenderwa kyayo ekyokulaba nti 2030 obulwadde bwa hepatitis nga buweddewo. Abakulembeze mu kitundu kino nga bakulembeddwamu ssentebe wa district eno Judy Mbabali asiimye Ssaabasajja okukwasizaako abantu be okulaba nga babeera balamu. Ate batukakasiza kino omulundi ogwokubiri bajja kukomawo wano n'ogwokusatu era bajja kudda. Kubiriza abantu bange bonna ab'Amasaka district mujje babakebere babageme. Katwebaze nnyo n'abasawo baffe abatukolako batukolerako ddala bulungi era nkoowola batuuze bannange mu kitundu kino n'abaana bange bonna gye bali n'enjya Pedro tamanyiiba yonna ekisaka essanyu bajje. Ebiseera ebisinga ebintu ebimu tubibuusa amaaso naye ng'ate nabyo biba binene oba nga bisobola otuleetera ate obuzibu obw'enjawulo obungi. Ekyekindeese nindemese ku bulwadde buno nange eno nzize kufuna dozi yange yakubiri. Soluwookulira ne Jacinta Bwanika be bakusekidde eggulire lino ku Rabukedde TV1.